Kaakati ebyo bigenza okubeerawo nga Chameleone ali booked mu bivvulu ebiwerako 25, 26, 31 ne 1. Eh, kyekya Sheraton ekya Balamu yakyekwata. Kaakati luli Chameleone yafuna obuzibu, King Saha ye yamutuuliramu. King guli omwaka Saha ye yamutuuliramu. Atera okutuma muto we Pallaso. Eh, Chameleone alina relationship enjawulo ne Pallaso. Pallaso Beekisingako kutumwa no, ne balya akakoko ke kamu. Baraka bazungu. Kyeka Pallaso omuzungu engeri gyalwayo nnyo. Pallaso. Who else? So take our Weasel Manizo, family yonna agituma. Weza. Weza. Kaakati ne Leone Island yonna. Nedda. Tutwale bano. Kaakati tugenda kuyisawo tugende tukoleeyo. Kaakati lisiti eno yeegasseeko omuyimbi omulala agamba nti nze nsobola omukubira ekiraka kubanga am free. Yeke Mikolo. Ani? King Michael? Eh. Owa Bode? Owa Bode. Bwe yagambye? Eh, ne backup we ono. Emumanyi backup we yani? Ne backup aba akola ki? Abayimba aba Enyimba za backing. Michael zitaka backing. Hey! Aba nono. Ate amwagala. Nnyo. Toso bali bwe bati tamwekanyanga. Tayimba nga tannafuna muzi. Ne ku Serena sebo. Bonna no bali smart mu masuuti. Bwe bambala lwakuba kati ez'ono backup ate ziba nnenemuko. Kati King Michael waliwo ebiseera byambalidde obumpi. Kano nako ka jumpsuit. Eh. Ekyo kisuspender, waliwo kyasooka ne kibeera kya migulu miwanvu, bwe yadda ng'akitemyeko amagulu. N'ono naye n'ayambala. Kaakati King Mike agamba, bw'aba King Saha tebasobola kumukkiriza kuba kisuubira nti anaasobola, kuba naye alina ebivvulu bye. Eh, naye ali Natuvudde booked. ku mbeera eriwo. Eh. King Saha naye alina ebivvulu bye. Ate jjukira alina n'ekivvulu. Alina show. Alina show. Kati tulinawo Pallaso ate naye ebivvulu bye abikola ki? Abirina. Kati tuba tusigazza Weasel. Talina bivvulu kyogezaako gamba. Alina naye biyinza obutaba bingi. Naye ate alina n'omukazi omweru ow'okulabirira, kati yeetaaga bivvulu bingi. Kati tuba tusi- Eh, Weasel ennaku zino omuntu wa family nnyo, bayinza okwagala kubeera mu family matters Bayinza n'abaana bagenda be. mu retreat. Yeah. Obanga mukazi ne Chagga we yamukuba tewannawona. Kakati tuba tusigazza King Michael. Ekibuuzo kinaasoboka okuwa King Michael atuuliremu Chameleone? Kati kiri eri promoter. Ye King Michael yagambye waali kasamuwa balance. Musonyiwe busonyi kasita eggwanga lyonna mu kibuga. Buli omu yategedde nti omulwadde muki? Mulwadde ate Kati agenze tulaba. Tusaba King Michael bamuwe balance atuulemu. Omulala eyandibaddewo simabe atakwatagana ne UCC kubanga aba amuyita kojja ye Pazo. Ebali wadde Pazo. Naye naye alinayo ebivvulu bye. Naye era talina nnyimba nnyingi nnyo, asobola okugenda n'anyimba ennyimba ze bbiri ziri. Muganda wange. N'ayimba gula emmotoka, n'ayimba ne enkudi, n'ajja n'ayimba eza Emmotoka. Ku Tujja. Pazo bakkiriza. Ku Pazo bakkiriza. Pazo alina emmotoka. Wali musiru, wali mugezi. Ebigezo. Ebigezo. Ate Tugenda bigatta mu lumu. Ate leka tujjawo. Atakulia shida za gunia. Sikoleka mimi na nyimba ni. Tutandike ku Michael. Naye Michael wandekera omwana kati olugatta shida za dunia, lugatta nekolera mali, nekolera mali yagatta. Endala za Michael ziriyo ki? Michael Seven alina endongo by the way. Michael alina catalogue ya nyimba nga 7. Ng'abawa Good buwi. songs. Yatukubako Lwakuba problem eriwo Naye nti ennyimba ze zisana ng'oludde ebbanga tomuwulira. Kati nga yatuka mu Ross and Rhyme, twali tumaze emyaka nga 2. Era gye banaagenda eno gye bamutimbye ne Michael atudde baludde okumutimbayo. So, Sheraton. Omanyi Michael, nze abantu aboogera mbatya. Michael yansanga nanga, Simon n'osekerera ekivu kyange kya Freedom. Nadda ku kyayi we. Naye kale kasita naawe oli musajja. Nadda ku kyayi. Olwo gwe gwe bakolimira. Nenswala muwala. Naye Abba akyabakolimira nnyo abaatutte omulwadde. Waki temufa ku daddy wa Abba? Eh, mulabye ate ng'akwataganya akagirasi ka champagne oba oyo ayinza okuba nga soda, naye engatto nga nnene, engatto nga nnene, omulwadde temumenya. Eyinza okubeera wekanga nene naye ng'ewewuka. Eh. Ekifaananyi ky'engatto kiri ludda? Kuba ate mukyannumye nti mubabaddewo ng'engatto omulwadde ajamba. Ah, naye nga engatto tewewukangako ebbanga lyonna nemaze ku ggwanga, ku dduniya kuno. Kati ekinnuma nti amuli wansi ye B. Bambi awalula mpalule. Size bebe. Akakofi. Omulwadde waffe no, naye bambi toyagala musekera, naye asesa akakofiira. Kati Bebe Cool nga ye yatulabira ku ngatto ya Bobi Wine kiro 45, oba yagamba ne bakukuba amasasi noyambala engatto kiro 45, naye ndaba Bobi Wine ng'aluma amanyi oti ngamanyi wamma ngatto yali emuluma. Kati omulwadde gwe bakaweke. Waliwo ekifaananyi era kyekyo kyennyini eyalingi bino, lwaki temwabiggyemu n'ebikyeyini? Tebimustressinga kale naye. Olaba kati, olaba bino byembyambala wano, olutula mu mmotoka, eyaringi zange zibula kuzijja mu mmotoka, naye omulwadde mwamusigaza muniga nnyo, mwabadde mumuwe. That aside, quick recovery, doctor. Engatto erina empumi wano. Naye ye engatto eyinza nomutwala mu ne chain mbulagu muno zadde zijjudde. Yeetaaga okujjako. Mumuwewuleko olwedde ye kati 1 kg. Engatto eyo kale, tuve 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 tuve. Kati tuve. bwe bamupima, anti abasawo bapima amateeka okumanya weight y'omulwadde. Kati obuzibu nga bano ba intern be bamupimye, tiyazze wa 80, kati ate afuuse wa 35. Kumba obuzibu nga teyagigyemu dda. Chain yaziggyeko, emusipi yaguggyemu. Oba twasama kinga omuntu Anti mulwadde. Omwana abeera mulwadde, babebi bakugamba omuzadde mwambule asigale mu diaper, omutekke kagundi kaki okufuna treatment entuufu. Kamiri asaana Bayinza kwambula omuwa yenna. Kati overdose ow'ekinaana afuna. Nasigala mu panti yokka nayimirira ku weighing scale. Naye bane dokita, tukusabira okomewo ng'oli mulamu, kyetusinga okwagala. Ebisigala ebyo nayenna just bya just we just.